Boba na Luweero baaniriza mu mizira omwana enzaalwa ey'omu kitundu era minisita w'ebyenjigiriza eby'amatendekero aga waggulu nga bamuyozaayoza olwa Pulezidenti Museveni ate okumukomyawo mu kabineeti empya wabula bamulaajanidde nti ne mu kalulu aka 2026 omukulu abaddiremu. Abatuuze ku kyalo Kakola mu ggombola ye baamunaanika e Luweero Minisita Yeesimbewo Muyingo gy'azaalibwa bamwaniriza mu ssanyu nga bamuyozaayoza olwa Pulezidenti Museveni okumuzza mu kifo ky'abaddemu ekya Minisita w'amatendekero aga waggulu mu nkyukakyuka ezaakoleddwa. Yeetabye mu mmisa etegekeddwa ku ssomero lya gavumenti erya St. John Chrysostom Primary School eryatandikibwawo omugenzi Chrysostom Sekidde kitaawe wa Minisita Yeesimbewo Muyingo nga mmisa ekulembeddwa mu Reverend Father Godfrey Serulangira okuva mu kigo ekyemulaje asiimye engeri ebyenjigiriza gye bitintamu e Luweero ensangi zino. Ate naawe omuyizi nga omuzadde akutadde mu ssomero ng'ofunye omukisa ogw'okubeera mu ssomero omukisa ogwo ogukoze kisabu ki? Toguzanyisa. Omulangira Ronald Ndawula akulembeddemu abatuuze abeeyaze mu maaso ga minisita nga basiima Pulezidenti Museveni olw'okumuzza mu kifo kino aweereze mu kabineeti empya. Bamulaajanidde mu kalulu ka 2026 abaddiremu akomewo abakiikirire. Era Pulezidenti ekyamugamba nti leeta omukulu ono akolere mu State House bamuyatakola ki? Minisita naye asiimye Pulezidenti okumuzza ku mirimu ne yeebaza abafuddeyo okuwagira pulojekiti za gavumenti. Bwe nkwagala pulogulaamu za gavumenti ate nakuzenyigiramu. Nze ndi musanyufu nnyo bwe ndaba abaana bano. Nira nti bw'etyo ensi bw'erina okufaanana. Ayanukudde bamusaba okudda abakiikirire. Abo bonna abalinamu obusobozi bw'okubeera abakulembeze njagala kubasaba tubawagire tubasendesende tubeereyo mukalubatubeerayo 10 batubeerayo 2. Wadde essomero lya gavumenti naye minisita asuubizza okubakwasisaako ng'omuntu. Lino essomero gavumenti ejja kutuyamba lituuke we muli etaagira. Abasomesa jabawa abasomesa bemwetaaga. 7 6 5 4 3 2 1